Bukali obungi tebikola. Tebikola. Okumansa ebintu by'abanno wansi. Tebikola. Singa abadde mwana wa senga awo, banga senga awo, bajjajjaawo. Gwe wali wulidde otya. Ate ne mulya ne ku nguzi. Yenze Kawuki Richard, nze abyogedde. Ekyalo gye mva sigenda kyogera olw'ebyokwerinda. Era mpatunuulira nnyo ne mukulu pulezidenti, nkutunuulira nnyo by'oyogera nnyo. Kugoberera nnyo pulogulaamu zizo z'okola. Naye ng'oli ku TV ensi yonna ekulaba, ng'oyogera ebitalina makulu. Ng'oduulira banno omusajja omukulu. Katonda alina ekintu kye yannyima nti toyinza kumpa ssente nti oba ontume onkwogerere bino. Ekyo nedda. Nze Richard sigenda kikola. Sigenda kuweebwa ssente nti oba nzije njogere kino. Era y'ensonga lwaki vidiyo eno ngikoze kiro. Ngikoze kiro olw'ebyokwerinda. Kati nze Mukama yampa kiri kye bayita unpleasant truth. Amazima ngoogera oba gakunyiziza ne gakunyiziza sifaayo. After all, leero nzize wano. Nga esaawa. Esaawa ziri saawa nnya n'eddakiika ana mu ttaano. Lunaku lwa Sande, ennaku z'omwezi ttaano, omwezi gwa mukaaga. Era nkimanyi nti ngenda kuva wano ng'abalabe nnyina bangi nga ne bennyiizizza bayitirivu. So nti bwe tuba tugenda nze nkola vidiyo zino kola more enemies. Nakimanyiira eky'okukola balaba abangi okusinga okukola emikwano emingi era nkyogera lunwe nti bannange siri Kristo nti noonya bagoberezi no ate sinoonya mikwano kye noonya mukimanyi.